Olubereberye essula 22. Awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akema Ibulayimu n'amugamba nti, Ibulayimu, n'ayogera nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, twala kaakano omwana wo omu gw'oyagala ye Isaaka, ogende mu nsi Moliya, oweere eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku nsozi lwe ndikugambako. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya, n'assa amatandiiko ku ndogoyi ye, n'atwala 2 ku bavubuka be ne Isaaka omwana we, n'ayasa enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa, n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Olwokuna, ku lunaku olwokusatu Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo. Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti, mubeere mmwe wano n'endogoyi, nange n'omulenzi tunaagenda wali ne tusinza ne tudda gye muli. Ibulayimu n'atwala enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa, n'azitikka Isaaka omwana we, n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze, ne bagenda bombi wamu. Isaaka n'agamba Ibulayimu kitaawe nti, kitange. N'ayogera nti, nze nzuuno mwana wange. N'ayogera nti, laba, omuliro n'enku biibino, naye guluwa omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa? Ibulayimu n'ayogera nti, Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa, mwana wange. Kale ne bagenda bombi. Olw'omwenda ne batuuka mu kifo Katonda we yamugamba. Ibulayimu n'azimbira eyo ekyoto, n'atindikira enku, n'asiba Isaaka omwana we, n'amugalamiza ku kyoto ku nku. Ibulayimu n'agolola omukono gwe, n'addira akambe okutta omwana we. Ne malayika wa Mukama n'amukoowoola ng'ayima mu ggulu, n'ayogera nti, Ibulayimu, Ibulayimu. N'ayogera nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, tossa mukono gwo ku mulenzi, so tomukolako kantu, kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda, kubanga tonyumye omwana wo omu. 13. Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba, ennyuma we endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo. Ibulayimu n'agenda n'atwala endiga n'agiwaayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa mu kifo ky'omwana we. 14. Ibulayimu n'atuuma ekifo kiri erinnya lyakyo Yakuwayire, nga bwe kyogera ne leero nti, ku lusozi lwa Mukama kirirabwa. Ne malayika wa Mukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogwokubiri ng'ayima mu ggulu, n'ayogera nti, neerayiridde nzekka, bw'ayogera Mukama, kubanga okoze bw'otyo n'otonnyima omwana wo omu, okukuwa omukisa n'akuwanga omukisa, n'akwongerako ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja. Era ezzadde lyo balirya omulyango gw'abalabe baabwe. Era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweebwa omukisa, kubanga owulidde eddoboozi lyange. Awo Ibulayimu n'addayo eri abavubuka be, ne bagolokoka ne bagenda bonna mu Beeruseba. Ibulayimu n'atuula nga mu Beeruseba. 2. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo, ne babuulira Ibulayimu nga boogera nti, laba, era Mirika naye yazaalira abaana muganda wo Nakoli, Uzi omubereberye we, ne Buzi muganda we, ne Kemweri kitaawe wa Alamu, ne
Kesedi ne Kazo ne Pirudasi ne Idulafu ne Besweri. 23 Besweri n'azaala Lebbeeka. Abo 8 Mirika yabazaalira Nakoli muganda wa Ibulayimu. 24 n'omuzaana we erinnya lye Lewuma era ne n'azaala Tebba ne Gakamu ne Takasi ne Maaka.